Bakansala abachika kulukiiko lw'ekibuga Kampala bennyamidde olw'obugayaavu obwayolesebwa ku lunaku olw'omukaaga. Kasasiro ekiteeziro yabumbulukuka n'atta abantu kata basoba mu 20 wamu n'okuviirako ebintu ebiri eyo mu bukadde okwonooneka. Bano ababadde abakaawo ennyo we basinzidde okusaba nankulu w'ekibuga Kampala Dorothy Kisaka wamu ne director w'ebyobulamu Okero okulekulira bunnambiro ku kye bayise obugayavu wamu n'ebirala ebigwa mu ttuluba lino. Nakulwaleero olina okuba omuntu alizaini ngaave ku mulimu agende aswaleko tetuyinza kufiirwa abantu betwe nga tewali muntu avuddeko mulimu. Olina okuba omuntu ateekeddwa okukola omulimu aguveeko alizaininge immediately with immediate effect. Bwaba tavuddeko walina okuba ebbaluwa ewandiikibwa kati bagamba you are fired ogobeddwa. Olimiddwa okukola emirimu gy'olina okukola ki? Okukola. Bannakampala tunabasasula tutya? Batwabula bingi tugenda banoonyaamu ssente za license, banoonyaamu ssente za kusasula bizimbe. Era abantu kofiiriddwa abantu abiri. 20 people and above. Olwa negligence eyabakulembeze wano mu KCCA, omuli executive director, director of public health. Ffe nga ffe abakulembeze twagala okuyimirira nga tugamba. Executive director resigning emirimu gikulemye. Webase ku mulimu emirimu gikulemye. Director wa KCCA wa public health resigning ku mulimu omulimu gukulemye. Wasalawo okwagala ssente, ssente kati abantu bafudde. Kati gendo lye n'obugagga bwoffe nabwo. Kubanga kyannaku nnyo nti tufiirwa abantu mu bintu ebitaliimu. Kaakati kino ekituuseewo kyennyini waliwo obugayaavu mu batechnical staff. Kubanga ffe twakola dda report nga tukonda eminga ekifo ekyo. Nga tugamba ekifo kino kiyimirizibwe kirekeraawo okuteekebwamu kasasiro. Kasasiro agende ddungu. Naye technical staff gigina emyaka gigenda mwena. Tebakwatanga ku nsonga nga tetufaayo kukyusa naddala bantu abo abo bekikwatako abo ddala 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 bajjukira kkola ng'abantu bamaze kufa bajjukira kkola ng'omusaayi guyise ekyo ekintu kivumirira ne sekuvumirira yonna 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 era tusaba nnyo abantu baffe wansi ebintu bino mu bifollowing ate n'abantu abo mukutukwatizeeko tusobole okuba nga babeera accountable for what they have requested come. Nga twenyamirira nnyo olw'abantu baffe abaafudde. Abantu abo tebalina musango kubanga bo baabadde tebamanyi. Naye ndowooza ensobi eri ku ffe, ensobi eri ku bannaffe ba tekiniko ne gavumenti okutwalira wamu. Kubanga fiildi eyo si yaffe Kampala yokka, ne wakisebadde egiyitawo egiwamu, Mukono eyinza okubanga egiwamu. Kino kiddiridde director atwala ebyamateeka mu kitongole kino Frank Lusa okukakasa nti kino eky'okubumbulukuka kwa kasasiro nga wekitaali kirungi era n'asaba ebiwayi byombi okuli eky'ekikugu wamu n'ebyobufuzi okukwatagana okukakasa nti kiteezi akolwako mu bwangu. It is extremely important that the political wing, the legislative arm of this country, this authority, the technical wing, looks at a holistic, detailed, analytical, and clearly defined way of resolving this issue. Because now the national spotlight is on it, let us work together and let us help the city and those who come after us. Era Lusa agenze mu maaso n'asaba nti kasasiro ono yeetaagisa kati okukolebwamu amasannyalaze, ebigimusa wamu n'ebintu ebirala ebivaamu ensimbi okusinga okumuyiwa obuyiyi. Kintu kya okulekeraawo okunoonya ebifo eby'okuteekamu kasasiro n'afuuka olusozi. Ndowooza kye twetaaga nti waliwo tekinologiya kati akyusa kasasiro n'amujja mu kubeera kasasiro n'amuzza mu masannyalaze n'amuzza mu maniwa n'ebintu ebirala ebyefaananiza webityo. Wetwogera tufunye ripoti ez'enjawulo era nkimanyi ne president wa Uganda Oweekitiibwa President Yoweri Museveni akyogeddeko emirundi mingi ntwandibadde essira tuliteeka mu kujja kasasiro mu kubeera kasasiro tumufuula amasannyalaze abantu tukosa amasannyalaze nga ne kasasiro bwetumumanaginga. Kino eno ye focus tetugenda okuteekako naye nga bwe mukimanyi si kyekintu ekiyinza okubeerawo wiiki eddako oba enkya oba kwosa enkya kubanga nga bwe tulinda okukyusa kasasiro mufuula amasannyalaze tulina okubeerako ne bye tugenda okukola enkya ebiyinza okutaasa embeera abantu baffe baleme kwongera kuba bubi. Era bakkansala basabyewo wabeewo etteeka eriteekebwawo okulaba nti kasasiro ono wamu n'ebintu ebiyinza okuviirako abantu okufiirwa obulamu bwabwe okutangibwa. Disaster management policy bano mu KCCA egenda okuyamba ebyandiguddewo mu maaso okuyamba ku mbeera za accident omuliro singa petrol station ezi nnyingi eziringa obuwuka
zilinga munyira petrol station is all over the place singe mwe kwato mwe inzo club ensasadwa no Kampala ezo nazoba ino kubanga disaster policies kwata ko vinne gamba ah tokize kwana petrol stations zilana kanya list mu kilometers nga 5 mu kilometers nga 2 kubanga it is a disaster waiting to happen singe mwe kwato mutuja kwa mbuzibo kwa amanyi take dudu over 150 acres mutu ino kubanga tukola iso recycling plantation yegino kubanga yamba ko mu kasasiro up to now tewali kyali kikoledwa nenga twa spending a lot of billions of money natu kuleta kili so mu bufunzi tuyina kakati oku harmonizing ebitongole byo ne bikwatibwako okulaba ntujja ne plan ye yawamu kasasiro tumu handlinze tutya ne kasasiro afuse ekizibu wetuviriddeyo nga bano beetegeka kugenda kiteezi wamu ne mu bifo ebirala okulaba nti Kampala ataasibwa ekizibu kino ekyakasasiro okubumbulukuka natta abantu wamu n'ekivundu ekivaamu mu kasasiro ono. Tumaze okuyisa twagala tugende tulabire ddala kiki ekyagwawo n'amaaso gaffe. Ekyokubiri tusabye ba tekiniko baleete report kubanga fengeri jetutali bakugu mu bintu ebyo twagala report okulaba kubanga kino ekintu twakiyisa dda emyaka mwenda nti waliwo obulabe obw'amaanyi ne bannaffe ba tekiniko ne bagaana okuteeka mu nkola bye tuyisizza n'olwekyo olwaleero twagala tugendeyo tuva wano. Senkumba Brian, Kura Channel 44, Oregulo.